voice and sing it again. Yes, wemuga ogobula bubulukutia mubwe Listen to this. Yes, wemuga ogwamazi mwensenaninywa nimpuninyonta. Sing with me, hey. Yes, wemuga ogwamazi mwensenaninywa. Emeranga ekyuso sigala okulukuta munda muffe wakulukutira mu mmeeme zaffe n'okyusa embeera zaffe. Kabaka w'abakabaka oli mugo gukulukuta oba omusana gwase oba tegwase oba enkuba etonye bw'osigala okulukuta oli mugga nga bwe tulaba omugga Nile gukulukuta bwe gukulukuta mu malungu ga Ethiopia mu malungu ga Misiri nti omusana ne bwe gwaka guddamu oli mugga ogwaka. Jesus, you are the river that keeps flowing, Lord, the King of Glory. In Egypt, Lord, the King of Glory, the Nile still flows. In the midst of the midst of the drought, the river still flows. The Nile still flows, Lord, the King of Glory. And for that reason, we raise our voices this afternoon, and we are saying, Lord, you are the river that flows in our lives. You are the river that flows, the unending river, the river that flows on a constant speed. It never reduces on its speed. You are the river that knows that I'm going towards a flow, towards a fault, and you flow, Lord, the King of Glory. Sometimes you make roaring voices, Lord, the King of Glory. Sometimes in your flow, you flow with a still voice, Lord Almighty. Sometimes you never know that you're coming, Lord, the King
King of Glory. Sometimes the obstacles that come into our lives, but because of the river that flows constantly, it flows and takes away all the obstacles that come in our ministry, Lord King of Glory. In the midst of the challenges, Father Lord, you speak to us. Father Lord, you flow in our lives, Lord King of Glory. Nti newe kiba kiyinja, newe guba musingi, newe gulabika ng'oguyimiridde wakati mu gw'obutatambula, gw'okikuba n'oyita kabaka w'abakabaka. Tetuba tuyimira ne tugamba nti gw'oli Katonda akuba ekkubo we litali. Bwe kiba ng'omugga gusobola okutema ekkubo, bwe kiba ng'omugga ebiseera ebisinga wabaawo ebiyimirira mu maaso gaagwo, naye olw'okuba nga gujja ne force, olw'okuba nga gulina amaanyi, olw'okuba nga gulina obuyinza, gukuba ebiyimiridde mu maaso gaago, guyitawo kabaka w'abakabaka. Oli muga ogutazikira, gw'oli muga ayita mu malungu, olw'okuba nga olina ensibuko oyo nga Yesu nga Katonda waffe tekitaffe. Katonda waffe gwe Yesu waffe toggwawo, gw'oli Katonda ataggwerera, gw'oli Katonda ataggwawo, gw'oli Katonda atatulekerera. Otambula mu bulamu bwaffe ng'omugga, otambulira mu mmere zaffe ng'omugga. Wakati mu mbeera zonna osanga fault n'oziyitako, n'osanga falls n'oziyitako. Emirundi egisinga oyita mulamu bwaffe ng'eddoboozi eriwogala, n'abatutunulidde ne beewuunya nti omuntu ono ayitawo atya, omuntu ono amalako atya. Katonda waffe gw'omwesigwa, ebiseera ebisinga oyitawo n'eddoboozi ettonotono. Kabaka w'abakabaka, tunaaba tutyafu abaana b'abantu obutategeera nti Katonda waffe ye gw'atambulira mu mmeeme zaffe. Wandiba nga waliwo ebitalabika ng'ebitambula. Most times you find the river and it's flowing, but you don't see the flow. But because it is a river, it continuously flows. Then you may not know what is going on, but on the next part you will see a fall, and it will fall with rapids, and it even changes color. Lord King of Glory, Katonda waffe gw'oli Katonda omwesigwa. Tukuyita mu mmeeme zaffe, tukuyita mu biro bino, kabaka w'abakabaka, nga tuliire nga tutambula ng'omugga, ng'otambulira mu bulamu bwaffe. Kabaka w'abakabaka, ebiyimiridde mu makubo gaffe, Taata tukusaba obijjewo, tukusaba obiyiteko, tukusaba obiwangule. Ffe tetulina buyinza ng'abaana b'abantu, tetulina maanyi ng'abaana b'abantu, kabaka w'abakabaka. Naye olw'okuba nga gw'oli muffe, gw'otwala ebitumenya, otwala ebituzitooweredde, otwala ebisenge ebirabika ng'ebyamaanyi mu bulamu bwaffe. Gw'oli Katonda omwesigwa. Kyetuba tujja maaso leero nga tugamba nti kabaka w'abakabaka, jangu osembule, jangu ojjewo, benga omugga guliwe. Bwe tugamba nti Yesu oli mugga, kabaka ow'ekisa, jangu otwale ebiyimiridde mu kkubo lyaffe, jangu otwale ebiyimiridde mu mmeeme zaffe. Waliwo abalina abanyigirizibwa ndaba busungu, kabaka w'abakabaka nga talina ddagala lya busungu, n'abasawo bagaba antidepressants, but they can never act with great effect. But great Lord, we believe that you are the great antidepressant, Lord King of Glory. We believe that you can heal us. We believe that you can deliver us. In Jesus' mighty name, Father Lord, may you come and work in our lives. May you come and change our lives. May you come and heal us, Lord, O King of Glory. And at this time, we surrender ourselves unto you. We surrender the service into your hands, Lord, O King of Glory. For we have known that you are a river that flows in our veins, that flows in our bodies, that flows in our lives, Lord, O King of Glory. That in the midst of the challenges, you still flow, Lord, O King of Glory. And for that reason, we always come to you with this service, even when the churches are closed, because you are a river that flows in the midst of the challenges. Even when there is drought, Lord, O King of Glory, the gospel is preached. But Father, Lord, O King of Glory, we call upon you in this service. As the gospel is preached, let people be delivered. Let someone rise up from that wheelchair. Let someone rise up from their sickness. Let someone rise up wherever they are. Some people are just seated down and they do not have the answers to their questions. But Lord, O King of Glory, let this moment be a time that they receive their answers. In Jesus' mighty name, we bless you, we exalt you, we glorify you. We believe that you can do exceedingly abundantly above all that we could ever ask for. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, in Jesus' mighty name. I believe that you have been blessed. I believe that your life is not going to remain the same. I want you to just raise up your faith wherever you are. Just rise up. You can even stand up. You can do anything. I believe this is the time
And we have to welcome the word of God like as if we welcome the king, because the word of God never comes and it doesn't know what it never comes, never goes back to the Father before it does what it has been told to do. Let me tell you, the word of God is coming to you. It is reaching you wherever you are. And I believe your life will not remain the same. I believe that you're going to be delivered. I don't know what you're going through, but when the servant of God is standing here, I want you to get that faith. I want you to raise your faith. I want you to be as strong as a great rock, and whatever he speaks into your life, just grab it, just take it, and your life will not remain the same. Let's just rise up wherever you are and welcome Pastor Gerard from Prophet Sober Ministries, Uganda, in Jesus' mighty name. Pastor, you are most welcome. Lyebazibwa erinnya lye erisinga amannya, lyebazibwa erinnya lye erigulumidde okusinga ebintu ebirala byonna, lyebazibwa erinnya lyo eritekebwa waggulu w'amannya amalala gonna ge tuyinza okulowoozaako, erinnya lye erigulumidde okusinga ensozi, erinnya lye erigulumidde okusinga enjazi, erinnya lye erigulumidde okusinga emiti ebiri, erinnya lye erigulumidde okusinga bye tuyinza okulaba ng'ebyamaanyi. Tulowooza ku bintu ebinene naye osigala osinga. Tuyinza okulowooza ku by'amaanyi naye osigala osinga. Tusobola okulowooza ku bitiisa naye osigala osinga. Tuyinza okulowooza ku mannya amanene mu ggwanga wano naye osigala osinga. Tulina amannya ge tuwulidde nga gatiisa nga gakankanya naye erinnya lye lisigala lisinga. Tulina amannya agayinza okuvuga wiiki ne gaggwawo n'amala ne gavuga omwaka ne gaggwawo. Tulina amannya agayinza okubeerawo emyaka 5 naye limala ne liggwawo naye erinnya lye litasobola kuggwawo. Twawuliraga amannya nga tukyali baana bato, Idi Amini Dada naye olwali tebakyaliwo. Twawuliranga amannya agatiisa bayinza okuyitira naye olwali tegakyaliwo. Twawuliranga amannya agatiisa Saddam Hussein naye olwali tebakyaliwo. Twawulira ku mannya agatiisa Mukama nga olwaleero tugawulira buwulizi nga lugero tegakyasobola kukola kintu kyonna, kubanga erinnya lye lisinga amannya gonna. Abantu basobola okubeera ab'amaanyi leero naye tebasobola kubeera b'amaanyi mirembe gyonna, naye erinnya lye litakyuka, erinnya lye litapedinga, erinnya lye litaggwawo, erinnya lye litaziwa mabega, erinnya lisigala lisinga ebintu ebirala byonna bye tuyinza okulowoozaako. Kyongola Mukama watulekera erinnya nogamba munaasabanga mu linnya lyange nange naawuliranga bye musabye. Watulekera erinnya nogamba nawe naasabanga bwe munaasabanga mu linnya lyange. Mukama nge Taata watugamba password eri mu linnya lyo. Bwe tuba twagala abaana tusaba mu linnya lyo, bwe tuba twagala mirimu tusaba mu linnya lyo, bwe tuba twagala kuwangula tusaba mu linnya lyo, bwe tuba twagala mbaga zaffe tusaba mu linnya lyo, bwe tuba twagala kuwangula si tusaba mu linnya lyo. Wagamba bwe munaayogeranga erinnya lyange munaawangulanga. Taata naffe olwatukkiriza ddala erinnya lyo teryayinza lyogerako naasigala nga akyali kyekimu, teryayinza kwogera ku linnya lyo. Wategekedde okulwanyisa naye mu bye watulekera n'erinnya, bwe wamala n'otulekera n'omusaayi n'okugamba ku musaayi gwange oguyise ogenda kuwangula n'okukirawo. Mukama olw'ebyo bye tuyinza okulowoozaako tugeza nti tuli bawanguzi n'okukirawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era njagala okuddiza ekitiibwa n'ettendo tutya leero ngamba nti buli mukazi na buli musajja ku bugazi bw'ensi eno awulira eddoboozi lyange alina okuteebwa, alina okubeera ow'eddembe, alina okuwangula okuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omwana Katonda abeera omulamu. Tubeera Mukama engaliza amaanyi mu linnya erya Yesu. Buli muntu yenna gy'oli. Haleluya. Haleluya. Omanyi wetandika okwogera ku Mukama sagala kulekera. Nze wetandika okwogera ku Mukama soogera ku Mukama w'abamaama bange. Nti nalaba Katonda wa maama wange, saalaba Katonda wa kojja wange, seesiba Katonda wa neighbor wange, nesiba ku Katonda owange gwendabye nga nkolera. Haleluya. Kubanga bwe nali nkyali mwana muto nakulira mu kaseera akataali kangu, nenkulira mu kaseera nga Katonda yabaddewo. Era bwe nali maze okuziika kitange, taata wange bwe namuziika, nze nali omusika nanoonya ku byensikidde nga tewali n'ekimu, ne bwe kiba ekikopo ekya plastic saakisikira kubanga tekyaliwo. Obulamu bwali buzibu, mbeera yalibi, Katonda yayambye.
Hallelujah. Praise the So Lord. when tandika okwogera ku Mukama, When I speak about God, sogera ku Katonda wa mulala I don't speak about the God Yongera of ku someone wange. else. I speak about my God. akoledde nze Has worked for abalala me. balina essuubi Some other people have balina hope. bye batunuulidde They look at something. atunuulira taata we They look at their nagamba taata wange aguze This is amataka my father's bone land. ebyo bya bugagga byange Those are my nze sirina kye nali inheritance. tunuulira I was looking at nothing. natunuulira katonda I looked unto God. sirina kye nali tunuulira I was looking natunuulira at katonda nothing. I looked unto God. haleluya Praise so bwe ntandika omwogerako When I start speaking about kuba it, saagala kumala I don't want to stop. kubanga gyanzije Because where I took ne wantadde and where he has ate placed me, nejjantwala and where he's placed ndaba nga me, birungi it's good. haleluya Praise Jesus. leero tugenda kubeera nga tubikkula bayibuli zaffe Today we are going to open our Bible. weyawulirako wano wiiki ewedde emabegaawo Some few weeks behind ne it. bagamba nti ekitabo kya bayibuli And I told you the book Kye called the kyokka. Bible. It's the only book ekitaggwa buwoli that does not cease being tosobola good. kyetamwa You cannot get fed up of it. buli bwokigendamu ofuna ekipya Whenever you go here, there's something new. ne leero Even today, bubadde bukya it has become. ekyembeerako mu bayibuli yange I was in my era Bible. nenfunayo ekipya I got something new. ate nga ngisomedde emyaka I've read it for bajjajjaffe years. bagisoma Our ancestors read naye it. ne leero nfunyeyo ekipya Even today I got something haleluya new. Praise the eyo Lord. nno ye bayibuli erina enjawulo ku bitabo ebirala byonna That's the Bible. It has a difference. Era from all bw'ogenda other mu nzikiriza books. zonna If you go to all religions, nzikiriza zonna all the other eziri mu religions nsi yonna that are in the world, zimanyi butereevu they know it clearly nti bayibuli that the Bible ye maama w'ebitabo is the mother of all books. haleluya Praise God. bayibuli ye maama waki The Bible is the mother of all books. byonna ye All maama books. waabyo He is the mother of all era books. enzikiriza emu erina kyewengera negamba One religion nti bw'oba olina kyotategese says if you have got weebuuze ku bitabo ebyasooka reconciled from the past haleluya books, ekyo nakyo kitabo kyanzikiriza namba kyekiyisindika omuntu oyo muzikiriza ate bayibuli it's a full religion that has a book kubanga that says someone bayibuli the maama Bible. wa bitabo Because the Bible is the mother of ali all books. olwensonga ebayibuli teggwa buwoominga ekkulu Therefore, you can't get tired of reading kino it. njagala okinnyonnyola ekyomuli Amen. bayibuli teggwa buwoominga ekkuba eriva mu ffumbiro The Bible does not end with sweetness like the road that comes from the kitchen. awo aleluya ate gonodde manye ekkuba eriva mu You ffumbiro know, apart from the kitchen, terikooyebwa you can't kubanga tugenda beera n'amawulire agaddako amalungi because anytime there are good news that is ogendayo coming out there, n'okuseesaamu you go there, ogenda oteekamu omunnyo you go you put ogenda some muno salt, okutamba you go there, you put some water. obeera olina essubi lyonna tisabulya You have hope that anytime it's eating kale time. ekkuba eryo terigwa Now, buwoomi that path that you don't get Hallelujah. Amen. kale n'olwensonga eyo tugenda kusoma ku bitabo bibiri We are olwaleero going to read about two books in the tugenda kuyitako mu Bible. yokaana We are going to go to the book of John. John chapter 21 verse 1 Yokaana 21 olunyiriri. olusooka Amina. then ne second kings Tugende bassekabaka naye ekyokubiri. nga tugenda kusookera mu john We are going to come from John. then tugende mu second kings chapter 7 verse 1 Tugende mu bassekabaka ekyokubiri essula ya 7 olunyiri olusooka yes okay kale n'olwensonga eyo So, yes. nja kwetaaga okubeera nga omusomi wange asomera ku lunyiriri olwo tugende mu maaso John 21. tugenda kusomawo ennyiriri nga bbiri zokka We are going to read something like yasingira this. genda gatwala I want to take you somewhere. omutwe gwange olwaleero gugamba My theme today says nti katonda agaba second chance God gives a second chance. oba mu luganda nyinza kyogera nti katonda agaba essuubi katonda agaba omukisa omulala Omulala. Amina. haleluya Gives a second katonda chance. asobola okugabayo ku mukisa omulala God is able to give a second wakubadde chance. ng'ogwasooka gwagenda Even though the first chance failed, wakubadde ng'ogwasooka waguzanyiramu even though you played around with the first chance, wakubadde ng'ogwasooka waliwo yagukyanolinga even though someone challenged your first katonda chance, asobola okugabayo omukisa omulala God has another chance for you. haleluya Amen. era nze ngoba enjogera egamba bweti I just always such saying, nandibadde w'amaanyi I would have been great, naye senga wange but my aunt, nandibadde I w'amaanyi would have been a mighty ne person, kojja wange my uncle, nandibadde I w'amaanyi would have been a great man, ne taata ono but my father, eyo nsonga nafu that's a weak katonda kwe yakuteekerateekera okubeera what God prepared you nekyakuteekerateekera okuba and what He prepared you to be, nekyakuteekerateekera and okutuukako what He prepared you katonda to agenda reach. kikutuusako God is not make you reach there. Hallelujah. haleluya Amen. kale n'olwensonga eyo Therefore, leero tugenda kwogera ku second chance today we are going to speak about omukisa ogwokubiri. ogwokubiri A second chance. tugenda kulaba nga yokaana wano twogeddeko We are going to see the book of olugendo John, lwa 21 chapter 21, verse 1 olunyiri olusookera ddala. soma wagamba watya John chapter John ali eyo nawe ebikula bayibuli yo
wanange osome. Whoever is there out, Aha. read it, open your Bible with us, and then you read also. Yeah. Chapter 21 verses 1. Yes. Afterwards, Jesus appeared again to his disciples by the Sea of Galilee. It happened this way. Simon Peter, Thomas also known as Didymus, Nathanael from Cana in Galilee, and the son of Zebedee, and 2 other disciples were together. I'm going out to fish. Simon Peter told him, and they said, we will go with you. So they went out and got into a boat. Got into the boat. But that night they caught nothing. Verses 4. Early in the morning, Jesus stood on the shores, but the disciples did not realize that it was Jesus. Amen. Verses 5. He called out to them, friends, haven't you any fish? Haven't you any fish? No, they answered. He said, throw your nets on the right side of the boat. Yes. And you will find something. Sitakao. Amen. Sulako kusaidi chi? Omukono kwa dio. Amen. Bwoba badde osuulira side zeno kati sulako ne kusaidia. You have been thrown to the left, now it's Hallelujah. on the right. Kati Yesu alikoza atya? Now Jesus Abiyigiddemu. he has intervened. Bakozeemu magezi gaabwe ekiro kyonna. They use their own brains the all night. Ate si bwe kuno omulundi guli obasoka. And it's not the first time Wano tulaba nga Yesu amaze n'okuzuukira. we see he had already been resurrected. Si bwe kuli ogwasooka we yabasabira ku lyato awulire enjiri. It's not even the first time when Kati wano omulala kuno omulundi. now this is another time. Hallelujah. Amen. Tulaba nga akomyewo. We see coming Wano back. tu Peetero ne banne baali bazzeeyo. Peter and the fellows, they had returned to the sea Olw'okuba amaanyi gaabagwamu. because they Ayali abayambako. the one who used to Ayali abaliisa. the one who used to feed them, Ayali the abategeerera. one who used to Amaze understand okufa. them. He has died. He has Peetero mu died. magezi ag'obulijjo. In his own Akumaakuma banne. he tells the friends, Era amagezi g'abawa badde. and the advice he tells them, let's So not bali ne baakolanga. and they used to Kati waliwo olw'ekyo okuyiga kimu. now we have something to learn. Nyagadde ekikonya katono ndyoke ngende mu Second Kings. I wanted us to get this so we go to 2 Kings. Omukulembeze yenna. Any leadership, Omuntu yenna ng'olinako okulembera. any person, if you're leading, Oba okulembera nsi. whether you're leading a Oba country, okulembera disitulikiti. whether you're leading a business, Oba okulembera kyalo. whether you're Oba leading a okulembera village, makaago. whether you're leading your family, Kasita oba mukulembeze. if you Obeera kyakulabirako. you're an example. Hallelujah. Praise the Lord. Era ky'okola ku Peetero. That's why you are Peter. Teyagamba banne tugende twekube. He told the Teri fellows, yagamba nedda bannaye tune kye tubadde tutuuseeko mu Mukama. no one said Lwaki you have to tugendeeyo? stop. Why we have to Bonna go? baagamba naffe They all tugenda. say we are also Kubanga alinga aliwo asigala mu bigere. because he was the one Naye amaanyi gamuwedde. but he had gone this Hallelujah. discouraged. Kati nze kulangirira eri obulamu bw'omukazi omusajja I've ndaba. come to declare to a Nti toggwamu man, maanyi. don't lose hope. Wankubadde omukisa ogwasooka gulinga ogwagenda. All the first Katonda aleese omukisa omupya God leero. has come up with a new chance today. Oh, Hallelujah. si nkya leero. Not tomorrow, today. Wawulira ebigambo bino Katonda akola ekintu ekijja leero. As you're hearing these words, God is doing something new Abantu today. abasinga babeereyo nga boogera Most people are there speaking. nga bagamba nti kalantini waggwera. They say as soon as the country is Era over, pulezidenti Museveni wasumululira bwati emmotoka as soon as the president releases nzira mu cars, kyalo. I'm going back to the village. Ekibuga kigaanyi. I'm hard in Atunulira ku the sayidi town. zonna. They look at all Talina sides. kigenda They muyamba. see nothing that is going to Kapita happen. amulira They amazeewo. have consumed the Waliwo country. nasanze nanga kapito wange wa mitwalo 240. I found a person said, my Namusanze anoonya anyayinza omuwaayo 5. he was looking for someone to give them 5,000. Kati oyo we basumululira emmotoka yalirwende kudda mu Now kyalo. such a person, by the time they open up the cars, is Kati nze kutegeeza buli nnya lya Mukama just to inform you, Jesus, todda mu kyalo. don't return to the village. No, todda mu kyalo. Don't return to the village. Katonda alina omukisa omupya omulala God has another blessing gwagenda okuweera mu and Kampala. is going to give you in the ministry. Era nze nalangiridde bwenti And this is how I declare. tugenda mu kyalo When I was the village, n'obukuwa obw'omu kibuga Mukama gatte ku nze. even your city blessing, may God give it to me. Haleluya. Naye nga sinatwala mukisa gwo njagadde kusooka kulabula ntodda mu I kyalo. wanted to warn you first, don't return to the Bw'ona village. ogyemera okwabula kwange If you disobey n'ogenda my advice and you go to the village, nze n'ogwomutwala. I'm going to take your blessing. Haleluya. Praise Tolina kuddayo
You don't bano repent. abasajja tubalaba baddayo We see this every Peetero time. abuliza bane tuddeyo Peter is telling the friends, tugende let's go. tukume Let's go. yesu yali abateteekanyiza ekyokulya God was planning for amaze them to. okubavaako He has now left kakati them. tunabeerawo tutya Now we will leave. mu magezi gaabwe aga bulijjo In their own bo ne understanding. bayiriya baddeyo They plan to. olaba gye baava Because that's where they bakyaddukira obukodyo naye obukodyo si bwe bukola But so skills that work. obukodyo si bwe bukola Skills are not the one mu that kino kye tulimu obukodyo si bwe in bukola what we are in to mu kino kye tulimu kina si yekola in what we are right mu now. kino is kye not the tulimu thing that happens. lipstick wo It's wakabisi not yako your good lips mu that kino kye works. tulimu oluzungu lw'olw'amaanyi What si we bwe are bukola in is not your great mu English kino that kye tulimu works. dibuli si yekola Where we are right now is mu not kino the kye thing tulimu that works. katonda yakola Where we are right now is not katonda works. bw'onoomwesiga We trust in agenda God. komyawo mukisa He's omulala going to restore a new blessing. haleluya Amen. peetero n'akubiriza bane baddeyo Peter told the era friends ekyamazima olw'okuba yali abakulembera bonna bamugondera ne baddayo they obeyed to him and they returned ne to the baddayo sea. ne bavuba They returned to fish. era omusajja n'addamu n'abasanga Jesus came back to them. n'abagamba mukwasizaayo He told them, did you catch any oba fish? okiraga okitegeera mufunyeyo akantu awo Have you got something to eat? mu yoluganda ebuuza mufunyeyako okuliira In Luganda, I asked them, eringa ebabuuza mufunyeyo kumva did you get some sauce? haleluya Amen. naye mugona ne bamuddaga wadde They told him, nothing we've caught. haleluya mukama affe yeebazibwe akati bino bye twogerako olwaleero njagala kubategeeza I want to inform you. katonda asobola okuleetayo omukisa omupya God can bring a new wabadde blessing. ng'ogwasooka gwagenda Although the first blessing gone tera now. ogamba abantu I bulijjo always tell people, teri muntu yenna azaalibwa kuva mu lubuto lwa maama we no person is born from the womb of the n'akula man. okutuusa lwafa Rose unto nga tafunye that opportunity ya bugagga bwe minus getting an opportunity of their wealth. omuntu yenna eyazaalibwa Any person was kasita born. oba nga wawangula oba mu lubuto lwa maama we If you overcame out of your belly. kubanga n'okufuluma n'okubeera nga gwe babeera mu lubuto lwa maama Because we even you being in the womb of olwedde obwo nabwo the man, buwanguzi that's victory on its own. bayibuli yogera negamba nti amagi gaba emiria sayansi agamba amagi gaba mangi The Bible says, naye lyebyawangula science says there are No people food of of food. use, but why? kitegeeza ne mu lubuto yonna bewawangulirayo Even in the stomach, there are people bwe you n'ovaayo nga ggwe you came out kati as katonda yakyansiyo now God has a chance kyasobola okukuwa esobola okuyisaawo that can make you era bw'ogizanyira if you play with era nze mpaka nyenjogera egamba katonda alabika bwati bwayagala mbeere I think this is how buli muntu asobola okubaako kyafuuka everyone can become someone. lwaki tannafuuka Why haven't they waliwo become? we yasanyira They play. waliwo olunaku lwe yasanyira mu kyansi ye They are dying. waliwo olunaku lwe baali bamuwa miliyoni bbiri There are times they are buli dying mwezi every month. n'amala emyaka 5 ng'akola omulimu ogwo They spend 5 years nakulayo wadde akataka ke miliyoni 5 failing to buy even a Omwana bamugoba mu nyumba. Now they're just in the kale house. sasa mukwetusa Now, this time in kale the nzijukira lunafunira sente I remember I got that kale money. nzijukira ebiseera nakwataka sente nga sobola okukola kino I used nekino to earn money. naye nga yagendanga mu mabwala But they used to go to yagendanga mu bars. outing They used to go to yagendanga mu kucakaza balala They used to go to kati olwaleero yagwamu now right akati now. okukabira omukisa guli Now ogwaliwo they are playing for the kati lost number. tokaaba Now they don't care. kyekindeesa olwaleero That's why I've come. kisokulangirira nti wankubadde kiri kyabaawo Come to declare those era kyagenda It kati passed. katonda alese sekendi God kyafu has brought a second chance to you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. haleluya toddawo n'otandika kwemulugunya Stop complaining. leero omuntu awedde Oh, someone is finished. tetuwedde We are korona finished. yatujjirira Corona came for kati abantu us. abasinga basanga mu kibuga You bakaaba find some people in the city nabadde ndi ku crying. mawulire Instead I was nendabanga amazed. bagenda kugjawo paaka I saw that bagenda girongoosa the tax park was innovated. abatakisi bali mukaaba But the tax people were crying. tetuwedde tugenda kukolerawa I finished. Where you go to work? ate bagamba nti okubeera mu paaka kyekisembayo Who told you that being in the park is the last option? nina omuntu omu gwe manyi I have a person. bayo kyakatale ka sente bali kudebe bino They burnt down the bakookya ndowooza emirundi gyawera esatu It was burnt down like ne bakookya kaddamu they burnt it. ne bakookya ogwokubiri n'addamu They burnt it the second time. ogwokusatu Restored. bwe bakookya When they burnt the market, n'agamba no he said, "Neda, sidda mu wino I'm not going back ambeere again. okokya ntandika ekirala Let me okola start something else." n'atandika restaurant He started a restaurant. olwaleero y'omu ku bakazi Right now, she's one of the abalisa abantu ab'amaanyi era abanene mu kampala people in Kampala. akola sente okusinga ze yakolanga mu mivumba She makes money more than she has to katonda buli make. lwabeerawo ekibaddewo Now, whenever something has gwe happened, tokirabanga nga loosi never see it as kirabe a nga loss. ng'opportunity See it as an opportunity. kolona ayinza okuba yasse Corona might not era happen. ng'alina baali mu kunyigiriza And there are people era alina bagenda okuza mu kyalo is taking some naye bwe other kitwalebwa opportunity Take it as a katonda wagenda okujjira ku ddala By the time goes okumala ku ddala eddako to take it to another level. aleluya Praise God. abantu bona bwaba balabanga
balabanga ebintu bulala When other person comes totandika now, kulabanga bo don't see labanga gwe perceive it in kubanga olina the way katonda wo because you have your God. omusajja omu yagendako mu kyali kimu One man went to a certain village. ng'agenze kulaba oba ayinza okubeerayo akatale k'engatto He had to see whether he can sell some ayagala kutandika shoes. kutwalayo engatto He z'abaana start taking shoes n'ez'abantu from abakulu aged people. n'atuukayo He reached the town. n'atunula n'agamba He looked around and said, yagenda okuba ku kitundu kye yali agenzeko okubeera nga atunuulira he went to see that nga terinawo ayambala ngatto no one was wadde nga tebambalanga ngatto neebu wadde bukyanga babazaala ng'ebyo byatabukadda They had never put on shoes, not even a single one. n'akomawo ng'agamba bati He returned saying, eri teri wadde omulamwa there is no ne one. bw'ozikola bayinza obutazitegeera teri wadde amanyi wadde kibayita ngatto No one even knows what they do. n'akomawo ng'akatale takalabye eyo He came back minus 6. omulala n'agendayo Someone else went bwe there. yalaba nga teri yali ayambadde ku ngatto When he saw no one at naye the n'agamba opportunity eri wano y'amaanyi nnyo era ngenda gaggawala he said the opportunity is omulala yalaba teri katale some other omulala n'alabayo akatale someone saw a market. eyo bwe yatwalayo engatto When this other one yatandika kuzibaguza he never saw yatandika them. zibasomesa He taught them. n'atandika obabulira obulungi He bw'engatto told them the good oyambala engatto kino kyekola When you put on shoes, oyambala engatto empya mu you kino put on shoes this way. amangu ddala engatto nga zigonga bw'aleeta Soon endala and very soon, Nga shoes are byasomesesa. sold and you are buying others. basomesa abalala The ones that he taught you were teaching others. basomesa The abalala one he teaches wali okumala omwaka mulamba by the full year nga yomu ku bagagga ab'amaanyi was one of the nga ye richest. yalabayo katale He saw omulala tiyakalabayo the other one saw nothing like market. aleluya Praise God. ekyondo kyali ne mu bayibuli It was even the omusajja gwe bayita musa The man called Moses. yasindika abakesi He said, n'agamba mugende muketta ensi go and spy the sea. mu bye yasindika mwalimu abasajja nga ne joswa mwali The one he said Joshua was among ne them. joswa yagendera mu abo abasindikibwa Joshua was among the spies who were bwe sent. baakomawo When they came back, abasajja bonna bakomawo bakaaba all the 10 men came back crying. ensi gye tugendamu The land we went to, si nyangu so easy. teriika We can't even wali abasajja abawanvu Yeah. Big men ebisajja ebinene The giants. n'abawanvu and the throne. balinde bwe tuba twagalutya bagenda tuttirawo Even though we wish bwe tutatuka maaso gaabwe when we reach before tugenda them, kubanga we mayanzi will be like grasshoppers. tetwawedde dda We're like look ne bagamba musa ebigambo byonna ebitiisa He told Moses all they naye nga bonna bamaze okwogera as they all had yoswa n'avaayo Joshua and Caleb came back. n'alyoka ayokola He statement made a statement. n'agamba tubalabye We've shown them. n'ensi tugirabye ennungi We even seen the land is so. weewaawo abantu mwe bali b'amaanyi We have mighty men, n'ensi eyo etwalika but we can overcome the sea. aleluya The country. abantu bonna baabaddeyo lumu All people were ne buli there, muntu yalabye bubwe but everyone saw it. gwakubadde b'amaanyi Although they are mighty, ne batwalika we can overcome them. era joswa yakiraba And Joshua who saw it musa ng'amaze okufa after the death of joswa Moses. katonda nkyogere ntya musa bwe yatuma abasajja bagende bakette When Moses sent spies, abaalaba nga bakubika ng'abantu bali b'amaanyi the ones who saw that katonda God were si be powerful, yalonda it's not the one that God chose. katonda n'alonda joswa God chose Joshua okubeera nga adda mu bigere bya musa to be the one to kubanga endaba ye yali in the ndala same place of Moses, because to be replacing Moses. Nga because njogera it's bino. other. As I speak such words, kyusa endaba yo change the way you abalaba perceive. balaba ekisiraani Where other people perceive Labawo omukisa. curses, you see a blessing. abalaba bagambira Where tebisoboka other people say Kwe gamba it's kisoboka. impossible, you say it's abalaba bagambira nzira mu When kyalo other people say kwe gamba nze ngenda kweyongera mu bibuga you biddako say I'm going back to ekisa katonda kyagenda okwambaza the grace that God is going to pour upon your life kigenda kwa mu byoyogera is going to come out of the words you tebebala mu confess. maanyi Don't discourage yourself. haleluya Praise God. waliwo enjogera egenda maaso mu nsi muno ddala mu uganda There is a saying that is ruling over in Uganda. abasinga bamanyi nnyo Most people know ng'abasumba b'e uganda as pastors of Uganda. bonna All of bwe them, bawagira pulezidenti museveni they support President Museveni. haleluya nsumba abalokole naddala abasumba All of them museveni pastors, they belong to Museveni. haleluya naye kyogeza ekyo But why? kubanga abagirira okusaba Because when I start to nsabira speak, pulezidenti I pray for the president. sisabira pulezidenti bwava muwagira I don't pray for the naye president. musabira bw'aba yatandise okwongera asale obulungi I pray for him because when he starts to decide, so that he can decide well. haleluya Praise God. ekisabisa pulezidenti Why I pray for the ekisabisa president? kyamaani w'ekyalo Why I pray for the chairman? ne namukama kyamaani w'ekyalo For the village. kumuwa amagezi n'okutegeera God give him bw'aba asalirawo ekyalo akisalirewo obulungi So that when he messes, kubanga omukulembeze asobola okuyita abalala because bonna a leader can destroy all the other people. omukulembeze A leader.
asobola okwogera ekigambo eki He can speak one nekikosa word, abaana bo n'abazzukulu and it affects your children and your grandchildren. kati tomusabira kubanga omwagira Now don't pray for naye them musabire because mu you love kaseera them, kaali mu ntebe but pray for them as agikozese they bulungi that in that seat, asobole they use the okugivaamu nga nawe okyalina omulamwa so that bwogerako by the time they leave that seat, asobole okugivaamu nga nawe olina kyomanya ekiddako by the time they leave that seat, you kubanga know oyinza what's obutamusanya happening. n'okufiiramu omulembe gwe Because you might not pray for him and you die in his generation. musajja omu yayogera n'agamba One man spoke. bw'oba toyagala gavumenti eriko If you don't want the government and it's olina small, gyoyagala ejje you wish some government. sooka yagala eriko olyoka olinde yo First love the one that is on, then you wait for the other coming government. aleluya Amen. kati bwe twogera bwe tuti Now when you speak, kitegeeza kiti omukulembeze alina amaanyi a leader has powers. omukulembeze okugendera mu maka A leader starting from the home, from the family. otuuka ewaka nga gwe mukulembeze w'awaka kyoyogedde nga kyekikola You reach at home, Baba, what you say is naye what nga gwe kyoyogedde kyekirina okukola there is one they oba kisazeewo bulungi it's what oba kisazeewo bubi whether you decided Ne bw'aba mukyala mu maka, even if it's a osabiranga bbaawo n'asalangawo bulungi always pray for your husband to kubanga ayinza decide okusalawo ebinaazikiriza abaana bo because he might decide what will destroy your children. bw'obanga gwe oli single mother If you're a single mother, osalangawo bulungi kubanga osobola okusalawo obubi n'ozikiriza famire yo you have to decide well because you can decide poorly and destroy your whole family. okitegera kyenjogerako Yeah, that's what I'm saying. kyekineseza kino kyekino ekyawandikibwa kitusomye This is a scripture of prayer. kitulaze nga peetero akulembedde banne kubanga mukulembeze bonna baweddemu amaanyi Because Peter was the leader, kubanga the Lord mukulembeze said, kyayogedde bonna bakikoze because he was a leader, one kubanga said, mukulembeze bw'agambye tugende tuvume bonna bamugoberedde because he's a leader, when he teyamuwakanyiza no one has defined so him. senga wabaddewo okusaba Because if there was ne prayer, wabeerawo okusalawo nga kwasalawo there was if there n'agamba was newakubadde one, mukama waffe yesu taliimu and he said, you know, our master, nebitamalako but we can still make it kubanga yali abalekedde ekyokukola because he had left them with a mission. n'olwokuba yaweddemu amaanyi Because Peter was discouraged, n'abalala baggwamu amaanyi all the other poor discouraged too. tugende mu second kings Let's go to second natera Kings. okumaliriza I'm soon winding up. ebyawandiikibwa byange bino bibiri njagala tubisome leero I want us to read these two scriptures today. second kings chapter 7 verse 1 Basekabaka ekyokuli sura ya musanvu. awo nno tugenda kusomawo naye nga wafati twagala kugenda mabega eri We don't want to go into details much. emabega eri waliyo sitole ey'abakazi abaali omwana waabwe Before we, in the previous chapter, bwoba tutuuka mu musanvu in the previous chapter, we see two women who ate their children. baali abaana baabwe They ate their children. baali abaana baabwe bombi They balyako ate both. They ate one of their children. balesa abakazi baali aba There were two women. ne basala ne bagamba nti enjala They nyingi mentioned, oh, there is too much hunger. omanye enjala eriwo n'olwaleero You know, even the hunger that is existing today. abantu nga buli ku tivi buli omwaka aba Everyone on TV is crying. buli muntu agabale pulezidenti yaffe erabira abeeno Everyone is saying the president forgot us, we of this place. haleluya Hallelujah. bali pulezidenti fana twerabidde Presidents forgot about banaye us. senga mama fina ajja I natutaasa wish Mama Fina comes and naye help us. balali ekiro nga najja lya pasita bugembe I saw some people crying out to Pastor. ali kumawulire nga pasita bugembe Pastor ndi Gebele, neyibawo come your neighbor. jamu ntaase Come and help me out. haleluya kwega Hallelujah. mukama waffe yebazibu kati ebyo byonna bibaddewo All those have happened lwajala because of hunger. enjala bwebeerawo When hunger enjala exists, ekozesa kyotalina kukola famine can make you do enjala whatever. kutwala kyotalina kugenda It takes you where you don't have to go. enjala ekuyingiza emisiri nga Hunger towandiyingiddeyo makes you to go to Egypt, but you wouldn't nga bwe have to. yakola ibulayimu As it natuuka n'okwala made mukazi we nga mwannyina he even gave the wife as a nagamba sister. bwe tutuuka wali gamba ndi mwannyoko He told her, basobole when otuwa you emmere tulye tell them I'm your brother. singa katonda nti yamulwanirira If God ever omukazi baali bamutudde they had taken the wife. naye katonda yayibira But God stood. nkyogera bwe nti I'm speaking this way. nti enjala Hunger. buli weyitirira Whenever it's too much, wabeerawo ebitabuka there are things that go miss. abakazi babiri These two women, omu one of them, ne bateesa babiri they made an agreement. omu n'asaba basooka owuwe One of them said, let's first eat my naga child. tulye omwana wange Let's eat my child. bwe tulaba tumumazewo When we finish my child n'ekyo today, tunaalya owuwo tomorrow we will eat your child. haleluya Praise the ne Lord. basalawo bwe batyo ne bakkaanya They decided and they ne agreed. bajjayo akaana ne bakasala They took the child and ne bakalya they consumed the child. akaana bwe kaggwawo enjala neddamu nebaluma When the child was finished, enjala ekufuula omusezi hunger makes you to be a witness. enjala ekuliisa omwana wo Makes you to eat your own child. otwala ebizo tamulyanga bano bwe bamulya Today we might not eat naye our nennaku zino abantu children. balya abaana baabwe Even right now, people eat their children. buli omukwata omwana nagamba oba omutwala mutwale Someone said- andemeredde If you want, take her.
Hallelujah. Omuntu ali omwana we kati sawa zino. Someone eats their children. Ate mu ngeri endala kiba mirundi ebiri. In two ways. Abantu balya mukama waffe Yesu. Some people eat our master Jesus. Kubanga bayita omwana. Because the Bible calls him Omwana bw'amaana ajja mulamu ngo. when a child comes Tolina kumuwaayo lwa nsonga nda. not give him out N'ogamba baneze of Yesu waakiri agenda kasitafuna ekikomando. at least Jesus goes if I told I get Nze waakiri Yesu agende at least kasitafuna Jesus essimu may ya go. touch. If I get a touch screen phone. Kwegamba nawe manyite enkula gye wagifunamu. You also know the way you receive that Yesu phone. wayo omwadde. You are Omwana wamulya. yes. They ate your son. N'olyoka ofuna emmotoka kati. Then you go the car you're driving. Kati nzize kulangirira. Now I've come to declare. Nti enjala wankubadde y'amaanyi. Although hunger is too much, Totuuka okulya omwana. don't eat the child. Haleluya. Praise the Lord. Ssekabaka ekyokubiri akabwati. Second King says this way. Olunyiri olusooka. Bassekabaka ekyokubiri musanvu olunyiri olusooka. Second Kings Somawo 7 verse 1. 2 Kings chapter 7 verses 1. Yeah. Elijah replied, Elijah replied. "Hear the word of the Lord. Uh-huh. This is what the Lord says. Uh-huh. About this time tomorrow, Uh-huh. shells of finest flour will sell for a shekel, Eh. and 2 shekels and 2 shells of barley will cost for a shekel at the gates of Galilee. The officer on whose arm the king was leaning said to the man of God, Look, even if the Lord should open the floodgates of heaven, Katonda ne bw'aba nga yakudde ebituli by'eggulu. could this happen? You see, you will see it. You will see it with your eyes. Elijah answered, but you will not eat any of it. Soma Oluganda. Bassekabaka ekyokubiri Aha. osula ya musanvu onyosooka. Soma. Awo Erisa n'ayogera nti muwulire ekigambo kya Mukama. Bw'atyo bw'ayogera Mukama nti enkya bunaaba kampegaano ekigere eky'obutta obulungi kiritundibwa sekeri n'ebigera bibiri ebya sayiri sekeri mu wankaaki w'e Samaliya. Mu wankaaki waawa? W'e Samaliya. Soma. Olwokubiri. Awo omwami wa Kabaka bwe yasigamangako ku mukono gwe n'addamu omusajja wa Katonda. N'addamu omusajja wa Katonda atya? Laba. Mukama bw'anaakola ebituli mu ggulu. Ekigambo ekyo kyandiyinzise okubaawo. Mukama bw'anaatema ebituli mu ggulu. Ekigambo ekyo kyandiyinzise okubaawo. N'ayogera nti laba oliraba n'amaaso go naye toliryako. Lekerako. Kati tugenda. Now let's go there. Malize wano. And I wind up with this one. Bayibuli egamba bw'eti. The Bible says in this way. Ntya eri awo Erisa. Now Elisha. Kambuze emabega eri yaliwa. Now before, where was Elisha? Afiire wano. He comes out. Abantu batandise kulya abantu. People are starting to eat Ye that batandika chicken. okulabikako. That's how he shows it. Ekimulese. Why? Kubanga bamuwonize. Because he had been warned. Bano abakazi be mbadde njogerako ababiri. These women I was talking about, Baali bakayanira okulya omwana ono omulala they yasigaddewo. were striving to eat Nga the nannyini remaining mwana child. ono buli agaanye. The owner of the second child Ye had yagamba refused. owange tetumulya. She said, we are not Oba my kkiririzanga child. omusiru ne tulya owojjo. If you were stupid enough to accept that the Owange child, tetumulya. we aren't eating my Nze child. sirya mwana wange. I'm not eating my Oyo nno child. ye mulokole. That's a born again. Omulokole talya Yesu A mukwe. born again does not betray Omulokole Jesus. ne bwe kuba kwaka. No matter how Asigala ye Mukama. he remains Ne God. bw'eba etonyi. Asigala ye Mukama. Oba bakukube mu nnyumba. Asigala ye Mukama. Oba oyina kapito. Asigala ye Mukama. Oba toyina. Ye Mukama. He remains Oyo God. ye mulokole. Talya mwana we. They don't eat their child. Onasalawo n'agamba katulye omwana. The other one decided. Ono owokubiri agaanye obumulya. The second one said, we ain't eating my Baali bali mu child. kwesika bali kutamalaka. They were pushing each other, pulling each other. Aha. Ono kabaka kyava atambulako. That's like the king was moving around. Yali atambulako ali bweru ku kikomera kye. Ali bweru wa lubiri. He was moving around his Yafulumako mu lubiri gwe n'afulumako wabweru. He moved out of Bagenda the okutula tegendera nga abakazi balwana as he bekutte. looked outside, women N'ayagala atambule atuukako we bali. he wanted to move towards them. Bw'atuuka we bali. When he reached to them, Abakazi bombi ne bamutunuulira. the women looked at him. Omu n'atandika sepe. What said that statement? N'agamba ssebo Ssaabasajja. Our king, Twakaanyiza nze n'olwo. we agreed with this Tulye thing. omwana wange. We eat our children. Bwe tumala owange.
We first eat tulya obwono after we eat my paka babuuza ki ekibalisa abaana why do you eat? kubanga owakabaka enjala tekwali Because the enjala nekwekwa musi yonna kabaka talumwanjala even though hunger falls in the world, the tekibangawo it says era ensi yonna nebwerumu enjala mubirya bwange tesobola kulwa mmere in the palace there the wakigira ku nnyonyi it comes from a haleluya Amen. kati yitu yalabanga njala he never saw nalaba abakazi ebweru abali ebebo biri benjala bamalawo balina kukuya baana they were eating their children. nalyoka agamba kino kyakukata ku kino Did it even reach to the extent abagagga abaliko mu nsi eyo people who were reached that place? baali balya mitwe gya ndogole They were eating the heads of donkeys. abaavu abali mu nsi eyo The poorest in that nga balya kalimbwe nga bakuba kalimbwe nga college they were getting this nga bakuba college wa kalimbwe w'ebinyonyi they were getting this nga bakubale bati ne batabula ne balima bawutanga obugi naye nga bawuta kalimbwe they were getting the west of abaavu baali bats. And that's where abagagga nga basobola okufuna ku mitwe gy'endogole the rich men could get the heads of the donkeys. kyekali mu ggwanga eryo That was in the city. naye nga mu ggwanga eryo mulimu omusajja But in that city they were nga bamuyita erisa ng'asirise Elisha was abantu beerya people were eating erisa ng'asirise Elisha was abantu amagezi gabawedde they are out of erisa asirise ng'ate erisa mu kaseera kekali akamwaka akatonda it was the mouth of God. nzize kulangirira I've come to declare. kubanga sisobola kujja kulangirira nga nangirira bwereere I can't come to nzize declare. kwogera ebyobulamu bw'omulinnya lya mukama waffe yesu kiika mu linnya lya mukama waffe yesu Jesus mighty. buli kyonna ekibadde kireetedde obulamu okudda emabega Whatever had made your katonda life kiwangula lwaleero God is overcoming it today. Hallelujah. erisa Elisha asirise was quiet. ekimusirisiza kitta abantu The reason why he was quiet, okusirika kw'erisa abantu bafa the silence of erisa Elisha. ayongera kusirika abantu beerya Elisha is keeping naye quiet. ng'okwogera kwe kwokka kwa kugenda okwenyesi But his speaking was the one to say. erisa bwe yawulira bwe yalaba nga kabaka asanze abakazi When Elisha heard that the king had found women, kabaka n'anyiiga the king got annoyed. n'agamba mu ggwanga mubeeremu agatwamba He said in the country, n'olwaleero bwe kiri even mu nsi today, mubeeramu ab'amaanyi babiri in the world there are two people. mubeeramu omukulembeze There was a leader ne mubeeramu n'oli ayogera ne katonda and there was the other who speaks. ky'okolaba omusumba akiiki katonda mu ggwanga That's why the pastor represents God in the nation. kabaka yali akiikirira pulezidenti The king was nga president. mufuzi w'abantu ba bulijjo ku nsi He was the one governing people on the world. naye nga nabbi But the prophet, nga yalina okwogera ekigambo he had to speak the word. kati bulira ekyalaba Now listen what happened. nabbi n'alangirira The prophet declared, nga bamaze okumugamba nti bagenda kutemako omutwe as they told him that he was going kubanga to kabaka be bwe dead. yavawo nawali abakazi abali wano Because when the king left the place where the n'agamba king, nti tetusobola kutuuka ku kino he said, we can't reach to this nga section. mu ggwanga mulimu nabbi When in the nation you have a bw'abanga si wakiri afe if he has kept quiet, at least let him die. bw'aba waakufa akola atya If he's to abantu die, bafe let him die. pulezidenti ayogera ne katonda naye yafudde Let people die knowing. kyokola tetugenda kusirika tugenda kulangirira That's why I was buli quiet. kyonna ekyalibadde ekikusa emabega Whatever would have buli been, kyonna ekyalibadde ekikusa mu kyalo ekyalibadde ekikusa ekitandika okukuba akamba ne kigamba nti owedde telling you zize kulangira nti tekigenda kumaliriza mu linnya lya yesu haleluya he's not going to finish you up in Jesus' name. erisa bwe yawulira nti bali pulanga temako When Elisha had they were planning to take yadduka emisinde paka ku state square he went up to the city square of the ati bwe wakati mu kibuga bayibuli nga nadduka paka wakati mu kibuga The Bible says he went to the midst of the city. bagenda okulaba akabukabaluli ng'erisa apanze By the couple of people who went to see the show Elijah Hallelujah. had come. ate bwe yatuuka yabalika kwogera birala When he came, never spoke other things. yayogera ali wakyogere ntya yayogera nga kyayogera kyekakasa He spoke when he's confirmed whatever he was saying. naye nga tanaloota kirooto But before he had read, tannawulirayo mawulire gonna nti emmere ejja he had no news that tewayogera nti bw'onooyogera ze nga ndeeta no one said that when he naye speak katonda out, enjirisi yali amutumye ogirogera it's not God who had naye said. yagala akozesa obuyinza bwe kubanga katonda yabumuwa He wanted to use it. katonda bw'amala okulonda bakwesigiziza obuyinza bwonna kyokola bamuweereza ba katonda bwe boogera That's why servants of katonda God yeesiga ekigambo kyabwe era nakabiramu and he works amidst it. si buli lwe twogera nti katonda aba amaze kuŋŋamba kye nnayogera Not whenever oba kuba yamala okufukako amafuta but because kyogeza anointing obuyinza obwo kyokolaba is erisa anointing. That's why Elijah, onoyinza twogerako olunaku lumu yakozesanga akamwake bubi one time he used his era ne mouth bituukirira byayogedde and things happened. lumu obwana bwamusekerera One time he was laughed yali at. atambula alina gy'alaga He was walking to school. obwana buli ku byangu ku ssomero ne butandika okusekerera ekiwalaata kye Said laugh at his mouth. omusajja alina ekiwalaata omanyisa alina ekiwalaata nga kimalayo eno yonna Elijah had a obukiri bald. bwali wano ku kutu ne wano He had nga hair. ekiwalaata kye kitego The bald was so terrible. erisa bwebalaba ekiwalaata kye baaseka When they saw his bald, they laughed. baaseka These kids laughed.
bwe baseka n'abala bantu bamusekeredde Now when he saw that they n'alangira had, n'agamba kale nga bamusekeredde as you ndagira laugh, amalubu I command bears agali all around gajje gabali to come and consume. naye kambuze yali agatereseewo But had he kept it from kyali them, kigambo it was a word. ekigambo ky'omuweereza wa The katonda word of a minister naddala ng'akyogeredde mu ssumu was especially kisobola okubaawo it can happen. ate bw'akyogeredde mu ssanyu And when he speaks era kisobola okubaawo it can happen. kubanga akamwa ke katonda yakajusa Because his mouth is already filled by God. haleluya Praise God. n'agamba kana akamwa katonda ke yampa The mouth of God. n'amafuta ge yanfukako The anointing of nzize njogera ebigambo ne bibaawo kimuwa kisi kyogera Why do I speak? n'ayogera n'alangirira n'agamba bunaabanga kampe gange It will be ali wakati mu kibuga He's in a midst. abantu bonna bamwezigesa amaaso People are looking balaba omulalu but looking at an insane person. bagamba bunaabanga kampe gange It will be like this time ekigambo tomorrow. ekyo kitegeeza bwe kiti bunaabanga bwe buti It will be like this time tomorrow. enkya Tomorrow. wulira tebasimbye kasooli nti agenda kubala They have not planted corn. enkya sikenda tebagenda tandika kungula Tomorrow they are not going to stand up. tebagenda kyebatadde mu They have ttaka not put anything in the enjaleka ground. abantu People are dying ono over. ali mu kulangirira agamba This one is mbwe kyebunabanga kampe gange tomorrow by the emmere nga oli time mu kibuga ate ng'egula ssente entono food is going to be in the city, it's going to be yali so mukuwonya cheap. mutwe gwe He's serving his era bwe yamala obyogera neyeddukira neyekweka after he spoke the ozaze word. njogere kati mukama bw'otabayamba God has zekoze paati yange if you don't help, haleluya I'm my part. katonda ekyo kyayagala That's what God wants. ekyo kyayagala That's why he wants. omusajja bwe yamala okukola paati ye After the man abaweereza ba mukama nsaba gye muli yonna ministers of God, temusirika ku kino ekigenda mu maaso wekyakuddamu ery'eggwanga eggwanga litunuuliddemu nga ansa buli muntu yenaabuuza kati abalokole baliwa olunaku lumu nalindaba omusajja ng'ali mu kujerenga abalokole one time I saw ng'ali ku mukubo he gumu was in a certain n'agamba kati abasumba bali luddawa Yeah, pastor. lwaki akimanyi nti abasumba be balina okuvaayo Why did I akimanyi ye musajja mu katuliki He knows he's a lumu Catholic. balaga ennyumba ye muna n'engiraba One time they nga showed muli his mu house. kifaananyi kyonani abakulira ya There was this portrait papa. papa There was a portrait of the Pope Pope. Francis ng'ali awo There was a portrait wano of nga waliwo Pope. wano nga waliwo archbishop There was the manya archbishop. lyanyo wene gundi emibaga There was the archbishop. fana ebiriwo mu nyumba nono manyago basiza yafayaani ali awo bamwita ennyumba ye yonna gijuza bifaananyi His house was netali mukubuuza bakatuliki baliwa but he's not asking abuuza abalokole where the baliwa He's asking where the lwekitolokyawo lumu nomanya nti abalokole balina ansa When you get born again and you know that the born again is naye agamba bonna akatumekwesa batusedda born again is a hiding. Where are you then? ani okulima tikwekwese Who's telling you that? tukyayogera We are still, lwaki katonda akyaserviriza uganda that's why God has still served Uganda. haleluya Amen. osobola okuvoola naye katonda waffe takeera You can blaspheme. God does not come early and does not come late. haleluya Amen. omusajja bwe yamala okwogera When the man spoke the ebisigale words, nabirekera katonda he left the rest to God. katonda n'akozesa abagenga abana God used the four lepers. nkwepasoge byawandiikibwa If you read the scripture, bana they were only ne bayingira eggwanga eddala they entered the new kubanga bali samaliya They were in ng'ate esiriya ye busuuli in nga Assyria, waliyo emmere in the Assyrian camp. abagenge baali babagoba mu kibuga This babeera ku lepers, nsalo ya samaliya ne siriya they are on the borders of But yeah. Syria and Assyria. bwe babeerawo tebagenda eno abantu bano bagoba ate neno batya okuyingira ensiisi yaabwe The people in kubanga Samaria omugenge had teyabeeranga mu bantu As this leper person used not to live tolina in kubeera people. bantu ng'oli mugenge You didn't have to live in people. bwe bebeerawo ku boda kusalo When they stayed at the borders, haleluya Amen. omugenge omukyavu agamba banne oluvannyuma lw'ekigambo kya katonda after the word of God, omugenge omukyavu agamba banne one of the lepers said, nabaga tulibeera wano paka ddi how long will we stay here? tulibeera wano paka ddi How long are we going to stay? wulira ekirowoozo kigira abagenge oluvannyuma lw'erisa kwogera A thought come to these lepers. omusajja wa katonda oba omuweereza wa katonda bw'atayogera If the son of webeerawo God ababeera ddoma ate nga tewalina kyakola the people were dormant minus bwe anything. bwamala okwogera After the servant of God speaks, kitegeeza wadde abalala emirimu it means has given other people work to do. olwaliro nga sinamaliza kwogera Day before he waliwo agenda okufuna idea empya someone is going to get a new idea. nga togifunangako obulamu When you have never got it in your nze life, yesala gyensaba omwaka guno that's the price. nasee mukama mpeyo idea I said, God, give me an idea. Amen. haleluya Amen. abagenge ne bafuna idea The lepers got omu it. n'abuuza tulituula wano paka ddi How long are we going to sit? omulala n'amuddemu wabula The other said, oh. omulala n'agamba katukole ki The other said, what should we do? omulala n'agasalaga tugende tuddeyo gye twava The other said, let's go where we omulala came from. n'agamba tunenda gye twava bajja tutta When we go where we came from, they're going omulala to n'agamba bwe tubeera wano ate tujja kufa when we are here, we are going to go. omulala n'agasanaga ate bwe tugenda eri tulina chances When we go to the one other first chance chance, the second chance there's a first chance and a second chance.
kwogera ku second chance I've leero come to spare the second chance. Hallelujah. n'agamba bw'atunaagenda eri When we go tulinayo there, chance bbiri we have to ekyokufaana ey'obulamu death. bwe banaatulekawo nga tuli balamu When they leave us alive, tujja kufuna ekyokulya we'll get something to eat. bwe banaatuta tunaamala gafa When they kill us, at least we'll just. ne basalawo ne batambula They decided to move. ne bagenda They went. amangu ddala ne batuuka Soon enough, they reached mu nsi ey'esiriya in the Assyrian. Amen. bagenda okutuukayo By the time they reached, aga katonda mugulunga emmere gyeri honestly, food was there. era nga bannannyini mmere And the bwe only bawulira nga bagenge bajja when they had the olwokuba lepers, talina ngalo because they had the tebalina lepers, bigere they had no feet. bawulira obuntu nga bujja bukoona They had things coming kubanga up. bakoona bukonko bawulira obuntu nga bujja bukoona bwe buti Without things coming and knowing. bayibuli egamba katonda n'afuula ejje n'afuula ebigere by'abasuuli He made the legs of the obukuku bwabwe munabufuula ejje eryamaanyi bataliyani full battalion. bagenda okulya ng'abajja si bagenge wabula abajja balwanyi bamaanyi balina nebyokulwanyisa They were mighty men and they bayibuli were egamba baali bataddeko emmere zaabwe ku kyoto zitokota abala bapangiza ebitu mu sitowa ennyama eri ku byoto etokota emiceere kiri mu kutokota emmere bagize bazisaako bagenda otuuka bwe bafumbira nga tewali muntu n'omu ng'emmere erawetokota kuba tebawulidde emisinde ne badduka They had heard a voice and they ran out. bawulira ebigere nga bijja bikona katonda n'akyusa ebigere by'abagenge God turned their n'abifuula ejje legs. ery'amaanyi bano bwe bawulira ne balowooza ejje erisi ery'amaanyi When they had the authority, tebasobola na kubeera balamu they can't even ne badduka ne bagenda They flee away. bayibuli egamba ensiga The z'abagenge Bible says z'abasuulu they can't. bano bagenda okuyingiramu ng'emmere etokota By the time they Ne basooka bakoma mmere. they sat on ne the balya floor. kuba baali bayala They ate because they were ne hungry. batandika okubba ebintu They started to take nga it babikweka as they were ne hiding. bagenda gye batereka bolodi They went where ne bamutwala ne bakweka They went and ne bagenda gye bateka ebintu ne babitwala ne babikweka They hid them. bayibuli egamba mu kaseera ako The Bible says in such a time, omu n'afuna ekirowoozo other one got in mind. n'agamba ekyamazima tulidde Honestly, we have eaten, tuwedde we've drunk, tukkuse we are satisfied. tugeze n'ebintu by'abasajja ne tubikweka We've even hid things of naye temwera tuli bagenge but don't forget we are ne lepers. bamala batuzuula nti tubadde bagenge ffe tubaddusizza If they ne bakomawo wano tuwedde and they return here, we are finished. aleluya Praise the Lord. omuntu ajokasala bagezi naye The one akatukoleza said, what should we naye do? atuddeyo ewaffe gye baatugoba Let's go back to Samaria. tugende tugambe kabaka twejje We go tell King lijje David, engova they come and take over. ne balyoka batambula nga baddeyo musi yabwe They move the- bayita ku boda wano baatuulanga we basiraaniranga They passed by the nga way they bamaanyi balina n'ebyokkaka They were mighty, they ne even had bagenda war. paka ku lubi They went ne down to the batukuba palace. ssaabasajja ne babagamba mwagala ntwagala ssaabasajja omuntu alina emmere tebamugoba Someone with food is on chest away. Hallelujah. ne bamugamba mwagaza ki nti ffe tulina ensonga etulese What do you want by the for the haleluya ne balyoka batuuka basabasajja naba kiro the king said, ne bamugamba tusindikire tuweerezeyo kuweereza bantu just give us some tuweerezeyo amagaali just give us some tuweerezeyo ku ndogo Just give yenwala us some tuweeyo ku basirikale Just give us some batwala wange ebyokugagga We need them to take bali twabawangudde ddala abasuulu the other Assyrians. bagenda otuukayo ng'ekyamazima bali bakyekwese tebanadda ne balyoka banyagulula byonna They robbed ne babba they took the ne spoil. babba eŋŋano They took ne babba they took wheat, ekyekira kyoyinza okwogerawo nti feza, aha zabu. aha ebyo byonna ne banyaga batuuka mu nsi yabwe By the time they obudde reached bwagenda okusaasaana bwe by buti the time it was dawn, nabyogedde jjo the prophet had said bwe yamala okwogera akawungeezi ako ne bafuna ekirowoozo ekiva mu nsi when he spoke yesterday, ekiro bwe yatuuka saawa nga mukaaga ne bafubutula bali mu nsi saba ne badduka ne by bagenda around midnight they saawa nga mwenda bakomawo mu nsi yabwe okugamba kabaka at around 3 saawa a.m. nga they come back. kumi kabaka sindisa abasajja bano n'ebiri By around 4 saawa a.m. ng'emu at around 7 ng'abasajja a.m. basoze mu nsi n'ebintu byonna the men had come to the city. ebyawo ne bitandika okuyita Announcement came tibine out. zitandika okulangirira buli muntu atandika okulangirira n'agamba abagala ebyokulya mwenna bw'oba oyagala genda ku LC1 okulya okumpi You want to go to us? waliwo emmere emala There was enough food. evuddewa Where did it come from? haleluya Praise the Lord. abasajja bonna ne beewuunya nakaba ekyo kibaddewo kitya How did it happen? naye ng'omusajja yayogedde jjo era n'agamba ekyemmere ejja kubaawo And he said, ate giyingira ate ngegula sente It will entono match and it will be cheap. njogera ku kigambo kya katonda Remember the word of God. kisobola second It chance can bring a second chance. haleluya Amen. nzize kulabira kulamu bwalire ali yakuliriza oyinza okubanga ebintu byatakukalira Things might have gone olyawo oli ku kisembo okeesa lukya You are on the walls. haleluya Amen. nenzikiriza mu linnya lya mukama waffe yesu You live in the nga world. njogedde kabino gy'oli As I spoke, obulamu tebusobola kuddayo kisigala kyekyo your life is not going to be the haleluya same. Amen. katusabe Let's pray. kitange ow'ekisa njagala okwebaza kuba abakazi n'abasajja abawulira eddoboozi lyange
manyinga buli muntu awulira eddoboozi lyange tosobola muganya kuwulira nasigala nga kyali kyekimu. Abantu bangi Mukama wange Taata obeesigisiza obuweereza naye ng'ate balina kwogera kigambo ne kibayamba. Mukama abaweereza bangi bali eyo amaanyi gabadde gabawedde naye ng'ekyokwogera kiri kimu. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo n'obayo n'okola. Nsaba okuva n'olunaku olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga bwe tuwulidde gawandiikibwa bye tusomye. Mukama tusomye mu Jooni ne tulaba omusajja ng'ayagala kuddayo era naddayo ne batandika n'okuvuba naye tulaba nga bakomawo mu maanyi ate neddamu n'abeera omuweereza n'olwaleero atayobewaako. Mukama tulaba abasajja abalala. Abasajja ono omusajja gwe tusomyeko Erisa Bayibuli egamba nti n'amalirira n'agamba sijja kufa ng'omusiru n'ayingira ekibuga n'alangirira n'agamba ekyabanga kampegaano n'angirira okuva n'olwaleero buli mukazi na buli musajja ali eyandaba na buli musajja awulira eddoboozi lyange na buli muntu yenna abadde aweddemu amaanyi na buli muntu yenna abadde tabitegeera na buli muntu yenna abadde agamba nze nkomye na buli muntu yenna abadde agamba senga kalantiini yaggwa nze ngenda kukwata ebyange nzire mu kyalo mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangirira eri buli muntu yenna abadde aweddemu essuubi nangirira eri buli muntu yenna abadde aweddemu amaanyi. Ekigambo kyo kikyali kiramu era ekigambo kyo kikyali kikozi. Wayogera mu kigambo ky'okweka ennyini n'ogamba nti tokeera ate era tokeerewa. Omuntu ayinza okuba alidde n'alya ne kapito we ayinza okuba amazeewo n'ebirala byonna ayinza okuba beyeewoze ne ku maduuka yeewoze bamubanja ayinza okuba nga n'ekyokulya ekisawo kino talina ayinza okuba n'akawunga ka gavumenti tekanatuuka mu nnyumba ye ayinza okuba bw'atunula yonna talaba bukabirizi buyinza kuva yonna gye buli ne bumuyamba. Kati njogera mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga Katonda bw'oli omulamu jangu olwana entalo nga Katonda bw'oli omulamu jangu okuba abalabe b'abantu abo nga Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo gwe yasaasira omusajja gwe bali bayita Yusufu. Bayibuli egamba n'agwanaya mu nsi etaliiye n'afuuka katikkiro mu ggwanga eritaliirye n'alya ensi n'abeerawo amaanyi wa kitalo naye mu nsi etaliirye n'ate olw'ekisa ekingi n'agira okuva n'olunaku olwaleero abo bali ku kisenge waliwo abatabitegeera waliwo abadde bagamba ndowooza essuubi lyange liwedde naye wankubadde Yusufu essuubi lyalinga eriweddemu naye yamalirira ng'agamba n'agamba Katonda wange tasekerwa Katonda wange talimba Katonda wange olunaku lumwajja kumbirayo wankubadde yakozesebwa wankubadde yagezesebwa wankubadde yayita mu bigezo byonna. Bayibuli egamba bamusula mu kinnya ne bamujja mu kinnya ne bamutunda ne bamutwala mu nsi y'e Misiri. Bayibuli egamba bamutuusayo ne bamugula ne bamutwala mu maka ga Potifali mu maka ga Potifali n'avaayo n'agenda n'ayingira ekkomera naye Bayibuli yogera n'egamba nti olunaku lwakyalumu n'ajjukirwa mu kkomera gye yali. Bayibuli egamba n'asumululwa n'ava mu kkomera nga muwanguzi aba mu kkomera nga w'amaanyi. Nange njogera olwaleero abadde bali ku kisenge abadde batabitegeera abadde bagamba bakomye tebamanyi ansa ayinangirira mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu okuva n'olunaku olwaleero oli Katonda addamu oli Katonda ayanukula oli Katonda ayogera oli Katonda asomola oli Katonda ayamba oli Katonda atebe kuba watali kubo. Wayamba Peetero omusajja yali omwesigwa mu maaso go. Bayibuli yogera n'egamba yamalirira n'agamba ekimala yenda kuwangula. Omusajja oyo yawangula olwaleero ntangirira omusajja obo bawamuwonya mu kiseera ekali tomanyi ati obusibe lwe bamutwala mu kkomera ne bamuwamba ne bamugamba nti olina kubeera musibe kubanga obadde owulira enjiri. Bayibuli egamba omusajja n'amalirira n'akabirya Katonda olunaku lumu. Bayibuli egamba n'osindika malayika n'osawa mwenda ez'ekiro n'amusumula okuva mu kkomera n'ateebwa n'abeera wa ddembe. Njogera eri abadde mu kkomera ng'agamba tomanyi kiddako abaana abatunuulira nabo ne bamutunuulira munoonya ekyokukola nga takiraba abalala balidde kapito waabwe abalala bamumazeewo abalala batunula sayidi zonna tewali buyambi buyinza kuva gyonna. Nangirira okuva n'olwaleero nangirira essuubi edda nangirira omukisa ogwokubiri leka gujje mu maka gaabwe nangirira sekendi chance lekeke mu maka gaabwe. Abasumba ababadde baweddemu amaanyi nangirira okuddamu amaanyi. Abasumba abadde banafuye nangirira okuddamu bayimirire mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abadde batalina ssuubi leka bafune essuubi eddala. Abadde baki ku kisenge leka bave ku kisenge babeerewo obuwanguzi obulamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Njogera okuva n'olwaleero enkomezaawo na buli mukazi ali ku TV kuno na buli mukazi ali ku mukutu guno antunuulira ndaba nangirira okuva n'olwaleero tewali agenda kubeera musibe. Obusibe bwawe bukoma lwaleero teri agenda kubeera wa kizikiza ekizikiza kikoma lwaleero teri agenda kubeera mu bunyage obunyage bukoma lwaleero teri agenda kukaba amaziga gakoma lwaleero. Abalina ebibalondoola leka bibate olwaleero abalina enjegere ez'abasiba leka zibate olwaleero. Abalala basoma nnyo naye tebalina nakyakola leka bateebe olwaleero. Abalala balina ebintu naye nga batambulirako bibalondoola leka bibaveeko olwaleero. Abalala balabika bulungi nnyo naye teri abawasa leka babeewo ekisa ekipya ekyagatta ku bulamu bwabwe. Abalala balina empapula naye tebalina mirimu leka owekisa ekingi nangirira okuva n'olwaleero oluvannyuma lwa COVID-19 leka wabeerewo
obuwanguzi obupya boleeta eri obulamu bw'abakazi boleeta eri obulamu bw'abasajja abadde batalina mirimu abadde beeraliikirira nga bagamba ofisi bagenda bagobamu kubanga esente zakendedde nangira okuva n'olwaliro eyo yawulira eddoboozi lyange naye banamugoba agenda kuyingira mu kifo ekipya ekigenda omusasula ddabo mu linnya lya Mukama waffe Yesu nabo bennyini mu sitaani babadde asonzeemu olunwe ng'agamba bagenda kugobebwa olwaliro nangirira tewali agenda kugobebwa bagenda kubeera mu ofiisi zaabwe bagenda kuddeyo ku mirimu gyabwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu waliwo abapulaninga ne bagamba nze nkomye nze ndi ku kisenge naye nangira ekisenge ekibadde mulamu bwabwe okuvaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangira okuva n'olwaliro abaliko ebakozesa ekiro leka bigenda olwaliro abaliko ebisani bebakako leka bigenda olwaliro abalina eddogo eribatambulirako leka ligenda olwaliro bebaloga Mukama nga basitepu maaza bakibakola leka bateeme olwaliro abaliko emyoyo gya famire leka gibaveeko olwaliro abalondoolwa ebyekika leka bibaveeko olwaliro abaliko emandwa leka emandwa zigenda olwaliro abatambula nga bayambako aba leka bateeme olwaliro abali ku kisenge leka basumula olwaliro nagira okuva n'olwaliro ekitiibwa kya Katonda leka kirabisibwe eryobulamu leka kirabisibwe ery'ennyumba yo leka kirabisibwe ery'abagendako mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangira okuva n'olwaliro ebyasiba leka bite nangira okuva n'olwaliro ebyakwata amagendako leka bite nangira okuva n'olwaliro ebyakwata sente zo leka bite nangira okuva n'olwaliro ebyakwata abaweereza leka bibate mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangira okuva n'olwaliro ekitiibwa kya Katonda okulabisibwa eri obulamu bw'abakazi n'abasajja nangira eri abaweereza abadde baweddemu essuubi n'amaanyi leka bazzeemu essuubi empya abadde bapulaninga okudda mu byalo leka bazzeemu amaanyi amalala mu linnya lya Mukama Yesu abadde batamanyi school fees gye zinava leka babeereka n'essuubi eddamu mu linnya lya Mukama Yesu eri omukazi ampulira waliwo omukazi oli mukutu guno olaba eddoboozi lyange owulira ebigambo byenjogera naye obadde olina ekirwadde ekyakwesibako ekirwadde ekyo kikolimira kaakati mu linnya lya Mukama Yesu obadde ogenda mu nsonga n'otazivaamu olwala ekyo ekirwadde ekyekikulukuto ekiragira kakati nga ndaga leka kiwone leka kikale mu linnya lya Mukama Yesu nangira eri abalina emitwe egiruma omutwe oguluma ngulagira kakati okuwona nangira abalina ebizimba bikolimira kakati nangira abalina embuto eziruma embuto ziwona lwaliro abalina enseke eziruma enseke ziwona lwaliro abalina ebizimba munabaana ebizimba biwona lwaliro abalina amagulu agaluma amagulu gawona lwaliro abalina emitima egiruma emitima giwona lwaliro abalina enseke eziruma enseke ziwona lwaliro bebalongosaamu abaana naye nga wagamba nti nze simanyirako oli lubuto bakakulongosaamu abaana babiri naye nga omulolo otya era ogamba bagenda kudamba kulongose ekyo ekikolimira tekigenda kubaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu nawe abadde eraliikirira ng'oliko omwoyo gukanjako omwoyo gukulondoola leka kukuveeko olwaliro abaliko emisimu egitambulira ku bulamu bwabwe leka gibate olwaliro nagira okuva n'olwaliro ebiva mu maserengeta bigenda nagira okuva n'olwaliro ebiva mu mambuka bigenda nagira okuva n'olwaliro ebiva mu bukiiko bwakono bigenda nagira okuva n'olwaliro ebiva mu mambuka bigenda omuliro gwa Katonda leka gwerage eri obulamu ekitiibwa kya Mukama leka kirabisibwe eri obulamu wabeerewo obujulizi obulamu obutabangawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu weerage kubanga oli Katonda ateme ku bantu ali kubo weerage ng'oba n'entalo weerage ng'osumula ng'olokolera ng'owonya mu linnya lya Mukama waffe Yesu tatagala kulisa ekitiibwa n'ettenda ettuntu lya leero kubanga bwensaba owulira n'olwaliro Mukama nga bwensabye nangira wabeerewo obujulizi obulamu nangira wabeerewo obujulizi obulamu eri Bible Palace nangira wabeerewo obujulizi obulamu eri Musumba Makusoni wa Nyama nangira wabeerewo obujulizi obw'amaanyi eri famire ye nangira wabeerewo obujulizi obw'amaanyi eri abaweza b'ekkanisa eno nangira wabeerewo obujulizi obw'amaanyi eri abantu bonna abawulira eddoboozi lyange mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangirira wabeerewo ekisa ekipya ekyagatta n'obulamu bwabwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu weerage Mukama ng'obali balo weerage ng'oteme kuba watali kubo weerage ng'olokolera ng'owonya okuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mukama nkuliza ekitiibwa n'ettendo kubanga bwensaba owulira okuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda abeera omulamu weebale Mukama weebale Yesu onyiza ekitiibwa ng'omukubira engalo gwali eri mu linnya erya Yesu. Haleluya haleluya njagala kwebaza Katonda olunaku lwa leero nzikiriza ddala nti okusaba kusalira ekigambo ky'owulidde togenda kuddayo kusigala kyekimu mu linnya erya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu bw'obanga oyagala okuwagira obuweereza buno okugenda mu maaso ng'oli eri Mukama akwadde ku mukisa okyakola olina emirimu gyo kikyatambula ng'ogamba nze ekimu kyange kikumi njagala kiwaayo osobola okubeera ng'olaba essimu ezo ziri ku screen yo esimu ezo ziri ku screen yo zitululeko obenga zikuyambako okubeera ng'owagira obuweereza buno ogenda mu maaso Mukama akumpera omukisa buli linnya lya Mukama Yesu nze Nyanzi Gerald obuweereza buli nansana wano Uganda nsumba ekyaki etwa crossover
Ministries International. Nze Nyanzi Gerard musumba wanyama mukwano gwange leero yankyazisako wano kubanga njogera gye muli era nzikiriza nti bulambo tubugera kisate kimu mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mukama bampere omukisa, Mukama banjagalire byonna ebisigadde musobola okubeera nga mufolowinga okubeera nga mulaba mu kutu guno okulaba lanchawa zaffe okulaba zi saavisi zaffe za Sunday mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mukama bampere omukisa abanjagalire era mweramu.